Maria Kumbalak wasaba olimbo last week. Wasaba week eno ndureta week eja. Ko wasaba olimbo lobambi jakade ndukubiru kutuka bulunjo olwereze nebe wali oyagalo duwereza obo bayito otya obo bakuita batya nze nawe. Hey. Tutandise olimba zawe derero nina omugenyi mu nyumba entanda. Kasongene kulimbo luddako. Nabagama nti kadongo kamu mu Luganda. Twetaga tufuna enyimba ne bazitaputa mu lulimi olulala. Uno mwami yali yimba, olo mwana yimba oluyimba. Nja kuluwa bulira, na ingo mgenye mwali mnyumba, gamba abali yewala, nja kasaja kasonze, daa, ato kumanya kasonze. Nejita kazeka jambali, dedala, umanyeno ye mkumbi yaba yimba.